kukozesa bwangu. Obwedda ndi wano nga ndi mukutemaatema mpenda okuva lwe twagobwa mu nsi yaffe ey'obuzaaliranwa ku lw'ensonga ze wamanyaako naawe obulungi. Kati onna mbimanyi sirina kye simanyi. Kati olwo ne tudda ku nsi y'abalya mmere. Ebibadde ku nsi y'abalya mmere nabyo obimanyi bulungi. Mbirabye sirina kye simanyi. Kati olinawo pulaani ki kyekindese nga nange mpago. Naye mazima ddala ensi y'abalya mmere nsi nzibu nnyo. Buli kimu ekiri ku nsi y'abalya mmere kyakugula. Olaba n'obulamu bwakugula. Kyo kituufu. Okugenda mu ddwaliro ng'olwadde olina okusasula ez'eddwaliro. Okwebaka ku tulo olina okusasula ennyumba. Era ensi y'abalya mmere bazimba enju z'abapangisa. Kati nno n'obeera awo ng'olina n'okugula emmere. Olaba n'ettooyi bagisasulira. Naye kati olina pulaani ki tugenda kukola tutya? Kati pulaani weeri nze sibulwangako magezi. Pulaani gye nayiyiza egenda kubeera bweti. Iffe tetusobola kubeera mu nsi y'abalya mmere nga tetukola. Kubanga bwe tunaaba tetukola tetujja kufuna ssente. Ate ng'ensi y'abalya mmere obulamu butambuzibwa ssente. Tugenda kukola tutya? Tulina okufuna emirimu. Kati nze mbadde njagala mbeere omusawo omusawuzi. Ate wamma ekyo kiba kikola. Kubanga ekituufu nze nange kennyini bw'ontunuulira wano n'ondaba enfaanana yange etiisa. Nsobola okubeera omusawo omusawuzi omuntu n'atunuulira n'agamba asobolera ddala okukola ekintu ekyo. Kakati gwe onoobeera omusawo nze ate ngenda kukola mulimu ki? Kati nno naawe olina okufunayo omulimu nga gwa kikyala. Kuba gwe oli mukyala iyayo omulimu. Naye oba kye ngenda okukola? Ngenda kwetunda. Ngenda kwetunda? Ate kakati mu nsi y'abalya mmere batunda bintu. Batunda bintu ebibeezaawo obulamu. Kati ate kweyagala kutunda bulamu bwo. Nkugambye olaba tusobola obbakema ne beetunda. Naye ate nze lwaki ngenda kwetunda? Kale naye kye tugenda okukola mu nsi y'abalya mmere balina amannya. Kati saawa zino ffe tetulina mannya. Tugenda kweyita baani? Iya naawe. Kati nze engeri gye ngenda okukola omulimu ogukanga ngenda kweyita Zaake. Kati bw'obeera nga yegwe Zaake nze kambeere Zizikire. Zizikire sirinnya. Mu nsi y'abalya mmere abakazi beeyita ba Naki, Namma. Teweekooya kambeere Nabiki. Nabiki liyinza obutakola ku lw'omulimu gwo gwe nalwoga. Ate liba likola. Naye mu byonna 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 bye tugenda okukola ku nsi y'abalya mmere tetulina kuva ku nnono. Zaake nkuwulira otandise. Nze kati kankubuulire amazima gennyini. Sigenda kukwatagana nawe. Nze sigenda kuyiwa musaayi. Sigenda kuyiwa musaayi. Sigenda kunywa musaayi. Bwe tubeera nga tugenda kuleka ennono n'obuwangwa tugenda kunyiiza bakama baffe. Nze nkugambye Zaake sigenda kukwatagana n'ekyo era ku ebyo bw'okikolaga twawukanye. Tomanyi nange sikumanyi. Tomanyi nange sikumanyi. Era bw'oba ng'oli ku mbeera yonna egenda okuvaako bakama baffe okunyiiga awo twawukanidde ddala. Beera ku nsi mbeere ku nsi nga tomanyi nga sikumanyi. Sebo olaga andika na unyende. Ogenda wa? Ngenda kusiba sente wana. zange ziriwa. Sente zaki? Kubanga lyo maze kuzina ennyumba. Tomanyi mulimu gwenkola. Wangamba kwa mulimu gwo. Tewasuze muno. Osasudde mpadde zange. Mutolo toyina gy'ogenda. Wangane muno zijensula eno. Ng'olina okusasula. Wangambye ko mujangu ne sente. Muwulire nno bwabevenga. Bw'obadde olowooza nnyo bya bwereere. Sigo wampisano ngamba jangu osule wano. Zino zisa dikoda zokanikira land road ez'obwereere ssebo.
njagala ezange mutolo aganyabo bwe tozimpadde togenda fulumayo engoye nzikwambula nzo nyambula engoye sente amasuka ge twasuzeeko ngoleza mazzi makalu ge gagoza bagambeko munoze ntunda mazzi mutolo mpa sente zange sente zaki essanyu wafunye lyabwerere tenakuwadde ekiro kyonna gwe tewafunye essanyu tewafunye essanyu kugira emyaka egyange nkyafuna essanyu nzinabadde ensanyusa mpeezange mutolo ngenda kwambula moyambulenze mutolo mpa sente zange ndeka nga tojja zambala nabondeka mutolo mpa sente zange Dinga toli musanyufu mwana wange kiki? Sigenda kwetoloola, siri musanyufu. Njagala ebintu byange. Maze wiiki namba, emmotoka sigiraba. Ennyumba zirawe we zitunula. Mami tonfuula mwana muto. Nagenda ebweru okukola nga nkolera mwana wange. Kwegamba bwontunulira ndabanga omubbi. Olw'obuntu okayuuse wenna weekalamudde olabira ddala ng'olina mubbi yabba ebintu gwe weezaala oba gwe wanzaala sagala kumanya naye gwe bwondaba olaba nga ndi muyaaye kati gwolowooza nti nagenda ebweru nenkola nali nkolera gwe Gerard saagala onzijjukize bulumi bwe nayitamu mwana gwe nga nkuzaala n'embonyaabonya gye wambonyaabonya sente ezakutwala ebweru gwe wazeewa ngumiikiriza ekimala enough is enough njagala ebintu byange sikiddamu nkuwadde ennaku ssatu nga weeterereza ompadde ebintu byange ofunye n'obuvumu Gerard obunsongamu habula abaana b'ennaku zino kale ssebo tulabe gye binaggwera katulabe kale bulungi muwala oli otya siri bulungi kiki oli muntu mukulu nkwekitiibwa naye nkusaba onviire ku musajja kereya ogenza okulaba nga nzi naawe tuga mutuluba lyerimu tusobola okwagala ku musajja y'omu kereya ogamba nze tuliwo bameka ye tobani musajja gwo pepeya naye atali wa myaka gyo musajja kigwoyogerako nze gwolumbye omanyi bulungi soloma eggozza okulumba omumanyi bulungi kati nnyabo nviira ku musajja ondaba ng'omwana omuto naye ndi muntu mukulu ku musajja otamuveeko bukukeeredde muwala naye solome nga nkuba nakaŋŋamba ebigambo kimu bibiri bisatu nga sinnakwokya esookuuleke kanzikakanyiza katya tekabanga katonga kakulumbi olowoozo ng'emyaka gye giri wansi wana bwennaku z'obumanyi n'okweraguza ayinza nobakandeetebyagala
Jebale nawe jebale. Eby'emipiira biri bitya ennaku zino? Bigambo byabavubuka nze ndi ku politics. Ovaawo edoddawo. Kiki? Landiroodi wa wanaaliwa? Oyagala nyumba kupangisa zaggwako tekuli. Kirandiroodi akutewa. Gyoyise gyabeera eno tewagguka. Olina ku mawulire gaayita ali mu kuyomba. Kati tomanyi kituufu kikuleese. Amapya gali wagondeetedde. Kati wano wagulawo. Oba toyagala ki? Mpulira oyogera kino oyogera kiri simanyi baakuloze n'ogw'eddalu. Wenna bw'oyambadde obukooti bw'otuuyanye ogenda ku bbaani. Wenna bw'otuuyanye mu bukooti genda eri. Mujja muzungazunga. Bagagga bagagga ate n'amagezi gabula. Kati ajja azunga bwadde eno bwadde eri Landiroodi amuleka eri. Mbadde manyi mupangisa si mupangisa. Kati aba ayagala ki? Banna. Bula abantu baguddawo ne batategeera nti bagudde eddalu. Kati labo ono Bugalubindi bwe yamba tebwamunyumira. Tasobola pozingira na mu kifa. Naye serimu ennaku. Kati yabona ebitisaati bye yambala. Mazima ddala n'oyimirira mu kifaananyi nawe okutta akazindaalo. Nti ebitalinamu wadde amakulu. Kati bano baagala bululu bwano ssaawa zino naye nga bonna emitwe emiyaaye. Babbi sente z'omuwi w'omusolo zonna zitokomoka butokomozi. Mukati nabo baagala kalulu era nabo beesimbawo era tubawe. Naye ku luno sijja kusituka kugenda ku kalulu kubawa. Bajja kwerondaganyabo. Gyonna emitwe ogiraba myereere. Babbi bubbi bansimbi. Tuyita mu bitabo. Akayumba mwensuule omuntu eyasomye ebitabo byange. Lwaki bwe kikanudde amaaso nyaabula. Gwe n'enfuna ejjambi yankusalako omutwe gwe mbwa gwe. Laba bwana bwe bunekedde mu gawuni bambi busoma babutikidde naye nga tewali wadde n'omulimu. Bugenda kubeera kuno buyole kasasiro mbwa za ku kyalo mbabutikidde nabo busanyuka. Nomusanyuka bikife batukiratikira dda gawuni ne batukola batya naye tuno tutudde ku mbalaza z'abantu ninga bamasiiki. Mbu musanyuka babatikidde musanyuke mutukke ebinyo. Laba ebyomupiira nno oli byabadde ambuuza. Singa abisanze n'atikkira wano ebinnyo ne mwambula obukooti obwo. Tewali. Babuza ate babukisa mata mumuseka ki? Okimanyi abantu abamu tebannaba bakyuma. Teri muntu mulale. Jebale. Kale. Nawe jebale. Kale. Obulamu bugamba ki? Bulungi. Pazo. Bulungi. Kakati nalooga. Omanyi bulijjo nkulaba. Naye nga kugamba nga buli nenkulaba nga ogenda okunaaba. Zonna zinnanga nkyankalana. So era nze abadde ateesa. Singa wabaddewo engeri nalooga oli mukyala mulungi. Nze sikirinaako buzibu. Kasita osasula. Kusasula? Nze ebyange ntunda bitunde. Gwe kasita okwata ssente n'ompa kiba kiwedde tewali buzibu. Nawe va mu kusaaga nze nkwagala bya ddala. Laavu. Tewewuunya. Nalooga oli kikazi kirungi mu bakazi be n'alabi. Teri akusinga bulungi.
gutunuulirwa akasusu kalinga ka bebi laba okiraba nze nkwagala bya ddala era njagala kuwasa kati gwe Mr. Kasolo fene tusula kazigo onzije wali mu kazigo ate nteekemu wano mu kazigo laba ono nze wondabira wano sinzi nze wano olaba mulala ate erimba mulala nze nina amaka gange ate mayine by'onoŋŋamba birimu egundi oyina amaka ago gali ludda kaakati gwe nalwogo wakanira bwere nze wano si bwembeera gondabawo ebiseera byonna ondabawo nnyo wano nze ndiwo okwegendereza nti woli oba toliiwo nalwoga guva mu muzannyo nze nkwagala bya ddala nina amaka nina emmotoka nsobola n'okuvugiramu emmotoka nze nga sigirabangako kati laba ne banne nalwoga kati waliwo emmotoka weeyita akakakubo k'ebigere gweyagala vundira ku buzigo wano nalwoga tuve mu kusaaga nalwoga nkwagala ebya ddala era nze essaawa zino sinzaaliwo nzina kyankalanye edda banne nalwoga nze onkuba naye ate tobigamba muntu mulala yenna ate lwaki toyagala mbyogereko akabeeri kaffe omanyi eŋŋambo z'omuzigo zantama nalwoga nkubuulire eŋŋambo zantama era ojja kuddawo nga baga oli omugagga nno Kasolo yakwanye nalwoga bagenda kuwewasa kabeere kaffe era okugamba nti kati nkuwasizza swe ng'osibamu ebibyo nga ffe tuva wano kenkirowoozeeko kale kansuubire akanamba kange okalina tetutawaana anti ova kunaaba kati gwe mpaaka kankirowoozeeko onajja naye nga buli lwenzija oyina osasula kale tunaakiraba naye nga nze nkwagala bya laavu nze nkugambye oyina okusasula kale tunaakiraba kusitulireko naalwo kale tunaddamu